ekibaawo tulina okusigala nga tukyagenda mu maaso tulina okusigala nga tulwana tulina okusigala nga tulemerako oli ne bajja nakugamba nti kachansi k'okuwangula kali akatundu kamu ku 10 ako kachansi tukakozese baganda bange gye tuyise wazibu okusinga we tuli gye tuyise mbizibu okusinga we tuli singa mulengeranga bwe nnengera mwandirabye nti tusemberedde mwandirabye nti tugenda kutuukayo mwandirabye nti ennaku yaffe esemberedde okoma yensonga lwaki mbagamba baganda bange temutowa temuzikiza temusirika enkyukakyuka ebindabinda mama Museveni yagenda mama nyabu enkyukakyuka Museveni yagenda mama nyabu people power our power baganda bange tumaze ebbanga ddene nga tubabuulira ku kye bayita protest vote gatubabuulira kalulu k'okwekalakaasa era munzikirize ne guno omukisa nagwo ngukozese nyongere okuttanya ku kye bayita protest vote guno si gwe gusoose twali tulonzeeko guno si gwe gugenda okusooka twali tuwanguddeko era baali batubbyeko naye njagala bategeeza nti wadde kituufu twali tulonzeeko kituufu twali tuwanguddeko kituufu bali batubbyeko ne ebibiri ebisooka bigenda kubeerawo ekyokulonda n'ekyokuwangula tebagenda kutobba tetugenda bakkiriza tobba nkiddamu tetugenda bakkiriza tubba kana akalulu bannayuganda bwe muba musazeewo kana akalulu abantu abagala ensi yabwe bwe muba musazeewo musobola okukafuulako enjawulo ne katabanga bino ebya bulijjo tugenda mu kalulu kano baganda bange nga tugenze kwekalakaasa Museveni yafuba nnyo okukibateeka mu mitwe gy'okwekalakaasa kwekasuka amayinja kokka yafuba nnyo okukibateekamu gy'okwekalakaasa kwekwokya ebipiira kokka yafuba nnyo okukibateekamu gy'okwekalakaasa kwekusiba amakubo kokka yesu okwo nakwo kuba kwekalakaasa era bwe muba munyigirizibwa tewali kyembagaana mu kwekalakaasa naye kuno kwekalakaasa kwa democracy chobola batwakitumye protest vote twakitumye tya tugenda mu kalulu kano nga tugenda okuwakanya obutali bwenkanya obutukoleddwako okumala emyaka 40 tugenda mu kalulu kano nga twekalakaasa era okwekalakaasa okwo nga kuli mu mateeka ng'ate si kwakola fujjo nga kuli non-violent nga kuli constitutional okwekalakaasa okwo tukutandise nga tukutte bendera nga twagala tulabe omusirikale oba owa polisi agenda okujja kkube oba kwata oba kusiba kubanga okutte bendera y'eggwanga kubanga oyagala ensi naye era tukimekinga ekiriya buli muntu ali eyo amanye nti buli akutte bendera aba ategeeza ki eno bendera yaffe tugiwe meaning tugenda tukwata bendera eno ng'akabonero akaagala ensi yaffe ng'akabonero akajja sitwaga eno ku muntu omu nti Kyagulanyi ng'akajja sitwaga eno ku kibiina ekimu nti NUP wabula akatuukate ffenna nga bannayuganda njagala okubasaba nti kikulu nnyo baganda bange tulina okukunga baganda baffe ffenna bannayuganda bonna baveeyo balonde ate balonde mu namba ennene ennyo kuba ennamba ennene ennyo ziba nzibu oba tesooka kubbibwa nsaba tukole enteekateeka eza buli omu buli tiimu buli gurupu buli famire buli kyalo nabavaayo ne mbagamba gye buvuddeko nti muzimbe eggaali
sigaali ez'ababbi wabula gaali ez'okubuulira enjiri eno ez'okukunga abantu ogenda okulonda n'ez'okukuuma akalulu kammwe. Bannange mukunge bannayuganda ne temukomaawo musale entotto mukole pulaani ez'enjawulo okumakinga sure nti bannayuganda twenunula ate twenunulamu eno season. Kati kanjogereko eri baganda baffe abali mu diaspora oba abali ebweru w'amawanga, bannayuganda bali mu Amerika, bannayuganda abali e Bulaaya, bannayuganda bali mu nsi z'Abawarabu, bannayuganda abali ku lukalu lwa Afrika, bannayuganda abeetoolodde ensi yonna yonna. Mwe bannayuganda abakola enkya n'eggulo era nga mmwe musindika wano mu Uganda, ebibalo biraga nti mmwe bannayuganda mwe abakola obwa security, mwe bakadaama ne bassekadaama muweereza mu Uganda $2 billion, muweereza mu Uganda emiliyoni za $200 2,000. So bwetuba bakwogera amazima ye mmwe ba investor abasinga okuba abanene mu Uganda. Ne tumanyi temunyigirizibwa, tumanyi nti ne gye muwangaalira temulina ddembe n'ekitiibwa kyammwe kityoboolwa. Abakyala bafuna obuzibu nga naye ne embase zaffe tesobola bayamba kuba omulimu gwazo kumira baliwo mu buyinza. Manyi nti bangi kummwe naddala abavuddeyo ne mwogera ku bumenyi bw'amateeka n'okunyigirizibwa okuli e Uganda. Manyi nti mutya n'okomawo wano e Uganda okujjako ng'ebintu bikyuse. Manyi nti mutya kubanga mulabye abo abagezezaako okukomawo wano e Uganda engeri gye bayisiddwamu. Mwenna mumanyi omuvubuka gwe bayita Sam Mugumya gwe baasibirako e Congo naye lwakomawo wano e Uganda era teyalusuka. Wiiki ntono eziise baamuwamba taddangamu kulabika Sam Mugumya. Mwenna mumanyi looya gwe bayita Robert Kayingo Lujja baamuwambira ku kisawo ekyannyonyi Entebbe nga yakatonya wano e Uganda ne bamukuumira mu biyimba byabwe mu basement gye batulugunyiza abantu okumala omwezi mulamba nga tewali amanyi gy'ali. Ne bamala ne bamugoba mu nsi ne bamusindika addeyo mu buwaŋŋanguse nga talinnyeeko yadde ekigere ewuwe. Ne baganda bange njagala okubategeeza olunaku lwaleero nti tulwana okulaba nti mukomawo wano e Uganda okusingana famire zammwe mu kitiibwa ne mu buntu kuba musaanidde. Tulwana okulaba nti bwe mutuuka ku kisaawe Entebbe tebabaaniriza na mpingo wabula mwanirizibwa na bimuli nga famire zammwe zibanonye. Tulwana tusobola okulaba nti abaana bammwe tebayita mu kye muyiseemu. Tulabe nti abaana bammwe lazima bafuna ekyo mu Uganda kyetaabawa. Eyo ensonga lwaki tulwana baganda bange. Kakati eri General Museveni kubanga mmanyi kwali okufuna independence eya namaddala, okufuna obwetwaze oba namaddala. Baganda bange bali wano okuva mu mwaka gwa 1962 emyaka egisukka mu 6 egiyise, buli nkyukakyuka y'obukulembeze mu Uganda ebadde evulubanya omusaayi gw'Abannayuganda. Abannayuganda abazze baboyana olw'enkyukakyuka. Omusaayi ogwo nga Bannayuganda baguyiwa nga beewaddeyo kubanga abakulembeze ababadde nga babakulembera babadde babasuubiza okununulwa, naye ng'oluvannyuma lwa byonna babawaamu okunyigirizibwa. Okumala emyaka emiwanvu ennyo, emyaka 40, omusajja omu yekka bw'ati ne famire ye ne kagurupu k'abantu abatono banyigiriza ensi yaffe era nga bagifugira ku mudumu gwa mmundu. Babbye buli kyabugagga ekiri mu ggwanga muno, okuviira ddala ku Golodi ow'e Kasanda ne Mubende paka ku w'e Kalamojja, okuva ku mafuta